ndimusanyufu Suzanne makula njagala kwebaza olw'okumpa emirembe. Abasajja bangi sente bazirina naye basula ku mabaala nga basumagira. Osobola okusiba ng'owetisse ennyindo ng'efuuse enkata ng'onyize naye ng'ekyakukezeza okunyiiza. It is the final channel. Be in the know. Suzanne Makula. Baba. Waliwo ekintu ekiyinza okutuuka ku bulamu bw'omuntu n'ogamba kino Katonda kye yali amutegekedde. Mu butuufu olaba laavu Suzanne Makula ne Pastor Bugingo gye beewa. Oba Pastor Teddy era yakagwa. Bugingo yakola no return. One way no return. Kakwa katambi kano. Pastor Bugingo nga totola agamba Suzanne Makula alina ebyakabi n'ebyatasobola kwogera mu budde awo naye nga nzijukira omuntu omu yatugamba akaana kano kalina obukodyo yali dokitamuza ngamba nti karema kano kalina obukodyo buli lwadde osaga akakodyo kapya kakodyo ka kumanaginga musajja noza ne pastor yabuzeeko katatugamba akaana kano ka Suzanne Makula kalina obukodyo. Alino neka bakana omuchala Suzanne Makula alino obukodyo pastor ya gambi byevumu tasola nakubyogera naye ekyo kya kirungi omukwano wali wakayo omukwano gunyuma ekuba gutandika tewe gumara naye guno gogo omukwano gunyuma bweguba gutandika era wegulwawo gusigala gunyuma atewe gumara gweyongera kunyuma. Omukwano gulinga luyimba lwa Nero. Reyongera ko nyuma buli lulira. Kankwa Pastor Bugingo ya kunyonyole ko bintu bino byategeza. Ngumisa Katonda lwicho. Atera sisobola kubusa maso point ya njogedwa ako. Ndi hape. Ndi musanyufu. Suzanne Makula njagala kwebaza olw'okumpa emirembe. Emirembe egy'emirundi ng'esatu nga mukazi wange nga mukozi munnange kubanga tukolera mu social media nga ffe twakyankalanya ababiri mwenna mukyankalana. Emirembe nga mukazi wange, emirembe nga mukozi munnange n'ogwokusatu emirembe mumpeereza. Ndi muweereza wa Mukama. Neetaaga omuntu ampe emirembe. Emirembe okubanga Katonda tumulinaako buzibu wabula naawe gw'oyagala tukolere. Mpozi n'ekyokuna oba nakigambirieka. Kale bibeere bitaano ekimu nakigambirieka. Naye weebale kubeera mukwano gwange, weebale kubeera helper. Nze okunoonya ssente sikusanganga mu buzibu kasookedde nzaalibwa. Ndi struggler. Ate Mukama yamba omukisa sizinoonyangako ne zimbula. Naye nga njagala omuntu bw'ati, this is not my idea. Kutuula ku mmeeza n'agamba bwe tukozesa ssente bwe ziti, tusobola okufunayo omuntu. Tulina tenti ya feeri, tubeera n'obutebe bwaffe obwa pulasitika. Naye tetusobola kufuna muntu n'atetera wulirawo ntebo. Nasako obutebe na obumeeza n'abwambaza ajja kutwala ssente bwe ziti tulabe neebo ne tumuwayo kasente naye atuwa ebyuma koga wabeerewo akapya. Temulaba tulinga abaavudde wano tulinga abagenze somewhere else but it is her contribution as a helper. So ndabye ekipya tutudde bulungi buli kimu kiteredde. So abasajja bangi ssente bazirina naye basula ku mabaala nga basumagira. Ne bamusindika ddeeka nagadde nyongerayo kubanga akimanyi nti baba bamwongeddeyo aguze obudde obulala okwongera okubeeraawo naye nga gyaguze tagenda ginywa ekembi ewaffe Masaka bagamba nti ekembi ekusuza ku muntu naye kyaggwe baboogera buli takomye okwo. Naumala nagamba togezanga kukiriza nsi kukuba. Neetuuka n'okweyisa ekintu ekibi. Wano nno abadde ku Bad Bulaka n'agamba Bad Bulaka ensi yamusabula. N'atandika ye kennyini okwerabanga ye muyayu. Nga n'omugamba sweetheart agamba no amude muyayu.
Kankwe pastor uji. Aha. Ne njiri nze simanyi jitu ulako. Nte kwa jogera anga bweli. Umano muwala. Gubaita shanita na muyimbwa. Wabana muyimbwa. Wabana muyimba. Kare kwanjo gerile mumanyi. Gwa mumanyi inga bad girl. Ye bad black. Si bad. Nguamu bikuwe na yeche njalo bawo jachitegera. Bali ba muwa interview. Na nyonyola kubaganda bebo na. Bafumbirwa. Bakula bichiba hawa saa. Habase debe webali. Nagama na ye ayamuze muyayu. Hubuchi tekele chengamba. Badi mulaka ya ganza ayamuze muyayu. Umano na atero kubakire bima na abi. Ebi gambo biebo kede na abi jamu mangoru yimba. Yana alukuba mangunyo na kani ayamuze muyayu. Nienga chava kubadi black. Ya ganti ya mzemu yayu. You can imagine. Ense kukuba. Nga tebacha kuhita msegi. Katenga guo gwe hita. Ense kukuba. Nga tebacha kuhita msegi. Katatenga buwaba ya kuhita beautiful. Oyo guo nyigira. Nga ni beautiful bichi. Ya mzemu yayu. Nga buwaba ya kuhita biru unji. Afuka mlebe uo. Wali waba kanya njiri jembulira. Osobola okusiba ngo weti senyindo ngefuse nkata. Ngonyize nenge chakukezezo kunyiza. Muntu kukera wona ganti wachu tompola yobu kade bitano. Ozo chitegedi. Ulisi yeke ye itanti ya mwze muyayu. Abantu embere tuka neba nyiga. Ne ingira mumusai. Meaning. Fena waluwe tutuka kuchisengi. Setani na abanga wangude. Nenye na maulida marunji. Katonda agenda kuzenguru. Katonda agenda kuzenguru mulinyari ya Yesu. Ekisibo chino chigenda kumenya wa malaro. Ekisibo chino chigenda kuzukiza abafu. Ekisibo chino chigenda kuchusa fesio. Kwa baba deba gama ntu otunulange mbwa. Otunulengo mchalo murunji. Otunulengo mwami murunji. Ebi ya kusire, ebi ya kusiranya bife. Omwala yekola ko statement nayogera kubana abanyina bonna ka interview na kalaba ku YouTube na maliza na ngana ye mwabo bonna mama bazala aya mzemu yayu by the way njiri ajulira era bino tibajja munyumiza binyumize kati enjiri olutalo lwelina kukujja ko false identity zikubira bagulu zino ge muri nyali ya Yesu. Enjiri olutalo lwerina kukujjako false identity. Tori musege. You are not the muyayu. You are in the image of God. Jesus came for you to redeem you from the false identities. Simanyi bani abawulira enjiri eno naye manyi banji abajiwulira mukama yangamba nti bujingo yingire ekibuga. Osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole nebya beetaaga byonna ngenda kubibawa ababiteeka kama basa n'ebisale babbi era banyazi Katonda talina kintu na kimu kyatunda tewaliyo miracle ngeriko price tag teriyo and all we need is one miracle. You need one miracle for the world to marvel. Wetaka ye mirakeji. Abada kulowo zanto li musegachu sebilo ozo. Wetaka yo mirakemu. Abada kulowo zanto li muyaye. Achu sebilo ozo. Wetaka yo mirakemu. Abantu batani kwa kuwa respecti. You need one miracle. One. One miracle. One miracle in life changes the status. One miracle in life changes everything. One miracle in life. One miracle. One miracle. Chovela babuli muntu aina potential kunyirira. Na ye mbera ye tukuba. Ya. Yeah. Usango muntu nga ina saint. Nienga musi ufu. Nga wali ye chidada. Saint si e miracle yoka. Na ye mirembe mumutima guo. You need to know that there's somebody who cares. Wetaga emirembe mu mutima gwo. N'emirembe egyo okubeera mu mutima gwo kwe kumanya Katonda. Bw'oba omanyi Katonda, abalala bye bakupulaningira si nsonga.
Mwoba manyi Katonda abalabye bakwogerera si nsonga. Mwoba manyi Katonda abalogo bye baloga si nsonga, bandiroze ekiwotali baloga aliwo. Njogera kujukiza nti amawulire gano gonna gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, bakafulu wekituuka ku Real Estate. Enamba z'essimu oziraba. Home Connect gendayo mu mbeera yonna gy'olimu. Genda Kampala Road, Mabirizi Level 7, obe nansana ku masitowa Level 2. Sigamba nti otambule butambuzi ogendeyo. Gwe wenna alina ekirowoozo ky'okuzimba, onoonya ttaka, onoonya pulaani y'amayumba, onoonya ki, ebintu byonna ebikwatagana ne Real Estate, bimalire ku Home Connect Properties Uganda Limited. Tojja kwejjusa. It is the final channel, be in the know. We out.